Kano kekatambi kempologoma akakwatibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku bitonde by'omunsiko ki Uganda Wildlife Authority mu kkumi ly'ebisolo erya Queen Elizabeth. Ekitongole kino kitwegezezza olwaleero nti kiri mu kiyongobero oluvannyuma lw'empologoma zino ze baali bakalambula ne bakuba n'ebifaananyi okuba nga zaweredde obutwa bwaziviiriddeko okufa. Ssatu ku zino zabadde empologoma nkazi enkulu ate ng'omunana bwabadde bwana bwazo. Tuyinamu abantu abadde balundiramu ensolo ente. Kati kigambibwa nti of course nga bengaite tunakakasa naye kigambibwa nti empologoma zaalidde ente then nanyini y'omuntu obusungu naye yasigaddewo n'ateekamu obutwa bwe zaakomyewo ne zifa naye nga ekyo tetunaba kikakasa naye nga ge mawulire olwedde ge tuyina. Bashir Hanji omwogezi w'ekitongole ky'Uganda Wildlife Authority agamba nti Uganda erina empologoma ntono ng'okutibwa kw'empologoma zino dibudde n'ery'eggwanga. Ne weebeemu kitukosa nnyo. Wanga mu National Park 10 ze tugamba bwobogera nti nenso empologoma bina size nyingi nnyo olwekyo tukoseddwa nnyo. Ekitongole ky'Uganda Wildlife Authority kigamba nti kiriko ensimbi ze kiwa disitulikiti y'omusangibwa amakumiro g'ebisolo okusobola okwekulaakulanyako n'okusomesa abantu ku birungi ebiri mu bisolo by'omu nsiko wabula nga kyannaku nti abantu bakyakola obulumbaganyi ku nsolo ate ze bafunamu ensimbi. Tuyina enteekateeka gye twateekawo nti esente ze tukuŋŋaanya ku geeti ebitundu 20 ku buli 10 tubiwaayo mu districts ezeetoolodde paaka eno. Paaka zaffe zonna bwe tukola. So disitulikiti kasese yadde efunye miliyoni zitali wansi wa 3 omwaka oguwedde okulaba nga zino esente zisobola okugenda mu bantu okutumbula embeera z'abantu eza bulijjo basobole okwerabira basobole okubeera obulungi. Buno si bwe bulumbaganyi obusoose ku mpologoma ate nga n'ensolo endala ng'enjovu nazo zittibwa nga kino oboolyawo singa tekinogerwa eddagala mangu kyakwongera okufiiriza eggwanga. Okunoonyereza okuzuula abali mabega okutta ensolo zino kugenda mu maaso. Patrick Mukasa, NTV, akawungeezi.